Amannya gange nze Fatuma Nangi era 10 n'emyaka 22. Nina omwana omu olubuto lwa myezi 7.5. Nazaalira Kyabadaazi omwana yasooka. Kyabadaazi ziri kilomita 5 okuva Gyereere. Bwe nali ngenda okuzaala bambi yantwalayo. Enkolagana yange n'omwami wange nnungi nanjye olubuto era ngenda okuzaala. Ekizibu kye nnyinza okugamba ngenda okuzaalira wala lwa nsonga baŋŋamba olubuto mulimu abaana babiri sijasobola kuzaalira wano Tooro. N'okugenda e Mulago oba e Gombe oba e Bukiti. Kinsuubira ekizibu ng'ate ntambula nzibu. Kale mbeera mmiyizibwa mu lubuto ate nzijano ne bankebera nga baŋŋamba olubuto lutereevu nga baŋŋamba tebulina kizibu ng'ate nzijira lumu. Nti awo nembeera nga tebanfunira ddagala lyonna. Munkebera nga baŋŋamba ddayo ate ng'olubuto nze mba mmiyizibwa. Layini ebeerawo kubanga okeera ku makya ssaawa emu bayinza obbakolako ssaawa nga 5. Ntudde n'okoowa olumizibwa ate nga tewali weyinza kwebagako. Ate obudde bugenda ennyo ewala nga babagamba muleeteyo ku ssente ezo za sooda n'ekyokulya mba temuziina obanga ojja kudda enkya oba olunaku olulala nga takolako ng'obudde buyise. Bamaama bwe baba nga bafunye embuto balina okugendanga mu ddwaliro ebbanga ng'obudde bukyali buli luvannyuma lwa myezi 3 n'obeera ng'oddayo ng'ofuna obujjanjabi bakebera omusaayi oleme ozaale omwana nga mulamu. Babeera balina eddagala lye bakuwa nga likendeeza akawuka akaleeta mukenenya. Sigalirayo n'akawuka ko n'ozaala omwana nga mulwadde. Bamwe mugendewa bamulerwa babavaako nnyo. Bwe batuuka eyo babaddaabiriza bulungi nnyo ne bakusanyukirwa tewabaayo bangi bakufaako n'obeera ng'oba ogenze kuzaala oba kunywa ddagala z'otuukiramu bakola kuba tebakozeeko bakwewanuugira nga webakako ekitali mugana amalwaliro. Nze saagala gendayo lwa nsonga bwe nzija eno bankebera bulungi nnyo mu kasikaani ne bampa eddagala oli mulera lyatasobola kumpa ne bankebera akawuka ka siriimu lyetasobola kakebera nsobole okuzaala omwana nga